Omuwala, oli bulungi. Siri bulungi era nga bw'olabira. Gyebaleko. Kale naawe gyebale. Bikutambulira bitya? Mpola. Embeera yambigeko. Embeera bw'etyo? Bw'etyo. Wangamye nkunoonyeeku kiki? Kifundisizaayo. Kimina ndowooza obimanyi ebyaliwo emabegakaawo nga nkyakolera eri mutawo. Mbimanyi? Kimina ekikumbisizza nga omanyi kati embeera nawe ogiraba waneene. Ebintu ebyo bye nakola natuuka eno ne nekuba mu mutima. Nendaba nga emyaka gye nalimu nali siyinza kukola ki? Nali siyinza kukola bintu ebityo. Kuba we nagenda eri omukyala yampisanga omwana we. Kale yampisanga bulungi naye nga omanyi abawala nga bakugambyeko owaganyala. Jjukira omusajja yali ansuubiza amaka gonna agampadde buli kimu nga ndaba nange ngenda kutandika okufuna embeera ennungi nange mbeereko mu bintu bye nali njagala kuba omuntu yenna yenna aba ayagala okubeera mu mbeera ennungi. Kati munaye ebyo byaliwo mbadde kuba mpulira muli nange kinnumiriza mu mutima. Nekatikambuuza ekibuuzo kimu. We tuwali mu kaako wantapukira nnyo nayagala n'okunkuba wali mulowooza ki? Nolaga jjukira baali bangamba ye kati nfuuse mukyala w'ebaka kati nange nendagamu kwagamba bala egambanga nange endaganga nyinimu wayinza okukola. Kati wafunamu kiku byonna? Twaliza wamu tewali kye nafunamu. Kati mbuuza wano w'obeera wani? Nali wenavaayo eri nga nvuddeyo waliwo omukadde gwe natuukirako nga ndi mu mbeera embi nemuyitira mu bizibu byange. Nangamba nzijja wali nsobole okubeerako naye nga wenziyo obulamu testi najjabuzi yeye yanyamba nampa okusula. Kati bino byendaba bintu bitategerekeka bintu biguni bintu byankoko ndaba manda muno mwosula kano ndaba n'akatanda naye muno mwensula embeera yo sinnungi kyekituufu. Kati obudde bwekuziba ng'oggyayo kitanda? Nkijjayo nga nteekawo kuba kati omukadde oli nina okumulabirirako ku bintu bye nina okuwa enkoko emmere okuziwa amazzi kati nsuulira ddala eno nsobole okuzirabirira obulungi. Kati oyagala kukolera ki? Nadde nkusaba busaabi oba osobola eyanengereeko n'omukyalo ono oba asobola okutenzirira mukole kubanga nkirabye namukola bingi naye nsaba busaabi ansonyiwe. Naye nga yola bakyasobola okusonyiwa? Byaba namukola bingi simanyi nakumanya amazima gali nti simanyi naye waba osobola okumunyinyonnyolerako bambi nnyamba kuba gwe gwe nneesigamyeko wekka nyamba buyambi omunyinyonnyolereko. Nzireyo nkole kuba kati obulamu bunsinzeeko obulamu embeera gyerimu nawe ogiraba mbibi biri byonna yabikola bya butamanya kuba sawa yaka kati ngejjusa nadde nsaba busaaokugamba naye gweotunuliddayo omukazi n'ebintu byala omukoze ayinza okuddamu nakusonza okuobwala Katonda asobola okunyamba nampayo chansi endala. Naye gwe era gwe nga wali muziri ensonga ziri kubanga gwe yali akuwulirizaamu nga kyomugamba sobola kigenderako bambi genda omunegayirireko n'otukuba n'otakira ezo nayonna yali nsobi naye nsaba kunsonyiwa abantu nga weewulira eryanyi yali nsobi omukazi natasanga mutaase kuba oyagala mmusamba yali nsobi nnyo era nange kati wenowerinja ejjusa kuba obulamu bwe nalimu eri mazima ddala galinya mazima gali nti omukyala yampisanga omwana ogwe gwazaala naye olw'okuba nti nange nali njagala neeyagaliza nzikka najyegala mujje mu maka gusanga nze kye nali nsuubira ate si kyekyaliwo kuba nali nsuubira amaka gafuuse gange omwami yansuubiza nti wano onawawo egwe buli kimu kye nnina kyaffe babiri era nalowooza nti bwe bigenda okuba naye ate embeera yakyuka. Amanyi waliwo ebintu bimbi bayita okukuutakuuta mugalo mwani nja kugezaako kugeza naye bambi nkwegayirira obubaka mu mbutuuseyo naye yamba buyambi kuba wendi ku kyokya kansuubire otogenda kukolerawo mivuyo
sisobola mboneredde kubanga muntu babantu boba tamana nemize yabwe mboneredde wazana kwane wado ogenda kumaliza nawo kuredde we mimi bano sisobola mboneredde uyo muntu asulanga makama rudira hoso na wopo I'm not going to be able to do it. Soko fe, naka
Mwana
yononeka. Tebige na kononeka. Bimeke bya kononeka. Made nsaba tukanye. Osokukiza no kakana. Musobola kukanya mu mbora. Musombu bunje. Nsaba kakane. Zenkadi ye yatuletiro kukanya nyumba. Manyoli munyiri. Nganze kana nchi. Kale nkwega ili kakana. Mochampera dala kati wo bela okwo. Nuko atwa kana mu leta mu nyumba. Kutuko ku. Sagala kumanyira. Sagala kamanyiro. Magala kunzita. Tukabulicho. Na bagandi dagana makagange. Eraza atwa odes gesamira kugana maka. Tukakane muzeyi. Muzeyi. Yaro ko sobu inzaba. Wabeka furungu ya. Bafuru soko tambule mugende wa. Ewani watambulira. Talina watambulira. Tenda munda opate omuseko. Obeka seko. Furu ma, okugabe tambulo furume. Wate bintu byo. Furu ma. Obawo kuwa drone. Ngoye mungu bye nabi. Ngabe furuma. Talina tolina jura. Ngoye mungu bye bimwa. Kati tetu chenna gamba lwintu gosali ya makaka nokati. Wafuka musajja. Sewa jokota. Ani nye bwenya. Wafuka musajja mwakamu. Sewa jokota. Sewa jokota. Sewa jokota. Sewa jokota. Sewa jokota. Sewa jokota. Kati mkwate bintu ya mungjire nga mkendo mungu. Muti, babiri ni mungu ya mchara. Soko kwate mwe bivyo. Muti. Nawe kwe, buba wa chikola. Kwate bintu. Mwaliba de mungu. Oh, hunde mutu te mungji. Kwa inana kude kwa febwe. Mwenye wa? Mchara wa mungere, mwe mamire. Echo choyo gende gano yu mwana yao. Mungere, mfurume. Wawola manze, sikula furuma maka gano. Mfurume. Wawola manze, sikula furuma maka gano. Kibadu ya gara kola. Kwa choko ulano chiteka mungu. Ano budde. O hodo tute mungi. Zenye ne kupaki ngireko. Yena we paki ngireko. Nde gara kuya mba wukupaka chiko. Hodo tute mungi. Ebi sumuru zeli yango virina. Oli natule. Oli natule. Oli natule. Ndewa kubungu. Tanguro gede. Echisanyo ni chagua kwa. Chitegede. Kwa ilo chima inze chituli. Soko tule mko. Tula. Tula. Mezo matono. Togele bomezi. Kwa lebina kukwa. Mtu kukugela tebu. Oyongela mwe otakula utabuzi. Era kati zinaita rogozi lese. Wala chenayo gede kesi chamu kujona. Kati ya nitu evi nobi ya nabia nabia nabia. Kewa banga sente wano. Oina sente wano. Ewekena bikura. Kewa banga sente wano. Enzi. Kewa musu vizo ufumu. Onu. Eh. Chichi hata ino ulicharine. Ono chichi hata ino ulicharine. Kati kuunze na wanea na kulebega mikugendo sabule mbela. Kati guwe nye mbini guwa lese vulugu wano. Vulugu zenda mbunezo kapasa. Hii. Era kati nina kuogere echo kubanga chichiko zechi. Zeta already wachiogera. Obalwani siza, utabuti ya makabu na. Kati msaji ya watu nunae mkule mungu. Wali bade wakute mude vyo na tambla zongela. Uli msaji ya naeo bango mkazi noyo gira unoyingidia makakala nukotu. O msaji ya ngapu. Ani ya mpasete? Nga nao. Wapasete? Kati wasobodo zinziriza. Te wapa wakande? Hei. Kakwato kakulachi. Kakwato kampe. Wali ulumizono kupi? Kakwato kampe. Biwalu ya gala? Ebi haji. Ebi okumulumizango mkule. Kati wenazikuwa. Wali nali ngula ma kutabula makono na bintu bya mu nyumba kujja kutabula makaga ange sade nazi kwa kujja kutabula wana sagala na sagala kungambe we kasasiro wa misiri ya kwa ndali kango utalo olutalo olwaje ngoja no no base ndo bano bali bali mbanga tani ko byogera byonda wora cha tamanyi echo che cha kusasuza no chiwalo ya gara chike na maso ka chiwalo ya gara che cha kusasuza sentence akakadde